Okusala juma ku masjidi ntake na jana nkumbi olwalero kwetabiddwa mu abaisilamu okuva mu bitundu ebyenjawulo era nga kukulembeddwa mu Sheikh Akram Sembatia kama yakara Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al Karim bwabadde abuulira ono atambulidde ku mulamwa ogw'abaisilamu okwemalamu n'obulamu bw'edduniya ekibaleetera okusula ebiragiro bya Allah omuguluka tugenda kubeera nga tunulira ku bulamu buno bw'edduniya obulamu ffenna bwe tweyagalira mbwe tulaba nti nno bwe bukyasinze obulungi naye lwaki tusomye tugenda kwejjukanyawo ku bulamu bw'edduniya nti tutunulidde nnyo obulamu obw'edduniya ne twerabira Allahu subhanahu wataala etiikale yabeera ng'atugamba abaisiraamu ono abanokoleddeyo ebimu ku bintu ebiviirako omuntu okwemalamu olw'edduniya era n'abakuutira okubyegendereza bireme okubawabya twagadde nnyo abakyala omukyala n'agamba ku ssaawa musanvu njaga tusinkane kyokka ku ssaawa musanvu zagambye waliyo eswala naye olw'okuba nti omukyala omwagala nnyo n'obeera ng'olekawo eswala n'obeera ng'ogenda olaba omukyala walbanini n'abaana baffe abaana bammwe be muzadde olw'okuba nti oyagala abaana bo ne bagamba daddi twagala gendako out gye muyise waliyo emizikiti naye n'ogamba leero natutte baana bange kubasanyusaamu n'obeera nga weesonyiwa eswala sente ze tusinga okwagala it reaches time for swala you are busy working because of you are having many customers you abandon swala eswala n'obeera ng'ogyesamba olw'okuba abakasitoma nja kusaala nja giyunga kwaswiri n'ekyebagalwa ekirungi emmotoka zaffe bodaboda zaffe twagadde nnyo ebyebagalwa ebirungi ne twerabira Allahu subhanahu wa ta'ala omuntu nga yakakwata ku bodaboda nga badde tagiina amaalo g'abagiraga ayinza ogivuga olunaku lulamba nga talina n'ekimu kyakola ki kyesenamu ono akonye ku nkozesa y'emitimbagano ekontana n'eddiini nga naye abaisiraamu agibalabuddeko there are sheikhs who teach on TikTok there are those people who do challenges on TikTok naye ekisinga okwewuunyisa omuvubuka waba ali ku TikTok seeka kasita awulira ng'aseeka agamba bad audhu billahi mina shaitaani rajim oyo ng'ascrollinga ng'amugjako tayagala kuwuliriza naye bw'atuuka ku challenge eyo ng'asooka ateekako ng'alaba obuzina obuliko ng'alaba oli wa musesa naye ebya Allahu subhanahu wa ta'ala n'abeera nga byabyesamba entimbe oba emikutu gy'amawulire sheikh agamba nti gisaanye okubeera emisale mu kutumbula eddiini era n'avumirira egyo egiraga ebitali mu nsa mu budde bw'eswala bangi basaavinga nga baagala basaavinga obusiraamu nti atazze ku muzikiti naye bambi awuliriza ku bigambo ebibadde mu jjuma aba tivi ne bavaayo ne bagamba katujje tukwate eno kutubba tukiteeke ku tivi n'abadde tebaliwo mu jjuma nabo babeere nga bawulira ku bigambo bya Allah gwe nannyini tivi n'ogamba tugenda kyaza waneno mufti n'ogamba nze tivi yanga temunsasudde simuteekako lubega sadati delta tivi ya masukulumu.